Mugwanga area Uganda yadde constitution ekiriza okwekalakaasa ate ye omukulu jeno Museveni kwotadde ne security ye ey'abantu be mwatu tebasobola kuwa mwaganyi ogwo enkya ya leero olunaku olw'abakyala waliwo abavuddeyo ne bagenda ku nguudo ku street batandike okwekalakaasa mu mbeera gye bayisibwamu naddala nga bakwatibwa poliisi kwotadde n'okuyimbulwa babba baabwe Bano nga bakwatibwa ensonga ez'ebyobufuzi ate nga mwattu bamaze ebbanga nga bakyali mu kkomera ng'ate n'emisango gyabwe tebabasaliranga era nga kyaddaaki bonna abakyala abakedde okwekalakaasa kulunaku lwaabwe nga balaga obutali bumativu kungeri poliisi jebayisaamu nga bakwatibwa kyokka ate mwattu ekitumaze enviiri ku mutwe era yengeri yeemu gye bakwatiddwamu era nga babadde beekalakaasa enkya ya leero era Bano abagamba abadde bagala abaami n'abantu baabwe abakwatibwa mu nsonga ez'okuzannya ebyobufuzi bayimbulwe naye poliisi tebaganyizza kutuusa ate mwattu ndowooza yaabwe eyo bonna ebayodde kukakana nge batu tewali mu poliisi ku poliisi ewandegeya bonna ne babayuwaawo z'ensonga essaawa zino ezeetooloola eggwanga erya Uganda naye nga okwekalakaasa kukkirizibwa mu constitution naye ng'ate mwattu ey'eggwanga erya Uganda gwe weetantale weekalakaase olwojja kuwulira kye bayita embooko ya poliisi ate mwattu bakukwate bakusibe oyinza n'obutavaayo paka ng'ebbanga liyiseewo eriwererako ddala. Pro Gen Media, likinga, commentinga, hero subscribinga.